njagala okutwala omukisa guno okubaanirizaako ennyo erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Erinnya lya Mukama waffe eryebazibwe, era njagala kwebaza olwa mwenna n'okubaaniriza abatugoberera ku mikutu gyonna egyateekebwawo, abatugoberera ku Prime Radio okusingira ddala, abatugoberera ku televisioni ez'enjawulo, ate n'abatugoberera ku bizindaalo ebyenjawulo eyo mu byalo, ate era ne mu bibuga nenga bali ku bizindaalo ebyenjawulo, abataddewo radios ne baziteekawo ne bazitumbula eri abantu bonna abali mu kitundu ekyo. Mwennamu abakuŋŋaanye mu ngeri eyo mbaaniriza mu nnyala Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda olw'abakulembeze be tulinabo wano mu kifo kino abatonotono olw'embeera zino eza korona, naye tetuyinza butaaniriza nnyo omusumba Busaba agwa ku Uganda Union, naye ate memba mu kuteekateeka oba mu kuyigiriza sebo tuyanziza olw'okutuyigiriza obulungi obuwanika. Otukoze bulungi awamu n'omusumba omutesitesi omukulu omusumba Sembos sebo mwasi obulabirizi. Mukama waffe yeebazibwe. Kyalaba abasumba sanyusa okubalaba awamu n'abaweereza abalala mwenna mu biti ebyenjawulo, n'abasumba mwenna n'ababuulizi. Olunaku lwaleero essira tugenda diteeka ku lunyiriri olwatuweebwa. Twatandika ka meeting eno okuvanga ennaku z'omwezi 21 nga bwe bagambye, ne tujja nga tuyiga nga tuyita eno ne tuyita eno. Olwaleero twagala okuyingira mu nsonga enkulu. Nja kugenda n'obuweereza bwa Kristo obw'okusaasira. Katusabe. Kisaffe omulungi otukoze bulungi okutuwa omukisa guno ogw'okujja mu maaso gwe tuyigirizibwe. Ng'omuyigiriza omukulu jangu oyogere gye tuli ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Nagezezzaako okutunuulira mu Bayibuli ez'enjawulo, naddala ezoogera olulimi olw'enjogera olulimi Oluganda, naye nga zigezaako kumpi okukozesa ekigambo ekitandika nga kikimu nti Yesu n'ayitaayita mu bibuga byonna. Ntera okunyweza ensonga yange ti Bayibuli topapa, kwata mpola, labamu ensonga enkulu zinyweze. Ani ayitaayita? Yesu. Yesu yaani? Twamala dde okumuyigako. Ye kamanda omukulu owa universe, yalina obuyinza bwonna obw'omu ggulu n'obw'oku nsi. Olunaku luli twayise ng'asooka okuyitaayita ye Katonda yennyini kabwejungira, ng'agenze mu Adeni ng'anoonya Adamu ne Kaawa abaali beekwese. Twalabye olunaku lwajjo nga Yesu atandise olugendo lwe olw'okutusaasira nga lutandikira ludawa mu ggulu gy'ava, naye olugendo luno lwamuwaliriza okukkakanya ku buyinza bwe, n'akka n'ajja ng'eggi, n'ajja n'akulira mu lubuto lw'omuwala omuto Maliyamu, n'azaalibwa Maliyamu, n'akuzibwa Maliyamu, n'atendekebwa Maliyamu. Era bwe bakubuuzanga ti omusomesa wa Yesu yasookera ddala yaani, oddangamu mangu nga tomaze nti Maliyamu. Era Maliyamu yalina omukisa okubanga yayigiriza Yesu byonna ebiyigiribwa abaana abato, kubanga kyamugwanira okufaananyizibwa baganda be mu bimeka mu byonna. Ekitegeeza yayiga okutuula, ekitegeeza yayavula, ekitegeeza yakola kino, ekitegeeza yakyusibwa, ne bamukyusa ne bamuza eno. Naye nga gwe bakyusa ye nannyini buki, ye nannyini buyinza, yakyusibwa, yayigirizibwa. Era okuvaawo Bayibuli okumanya nga Yesu yakka nnyo wansi. Kanyweza ensonga eno, okumanya nga Yesu yakka nnyo wansi, ensi teyasobola na kumutegeera olunaku lwe yazaalibwa.
yensonga lwaki okutamatama owulirayo abakuza Ssekukkulu nga 25 Desemba ate n'owulirayo abakuza mu February ate n'owulirayo abaga nti ffe kye twakita. Lwaki twakita? Kubanga byonna ebyogerwa tebitegeerekeka. Epiriyodi eyogerwako tesobola kubanga eyo gye baali ku ttale abasoma nga bakuuma endiga ekiro. Ate era n'olunaku terwategeereka luba kubanga lwategeerekeka ono omutemu yandigambye nti mukwate abaana bonna abaazaalibwa nga 25 Desemba. Bayibuli yaffe etugamba nti batta abantu emusaze eryo okutuuka ku myaka emeka? 2. Kitegeeza ng'ennaku tebazimanyi, yali insignificant. Kwegamba Yesu teyali nnyo nsonga. Oh dear. Yesu yakka wansi teyali nnyo nsonga. Kyova olaba abasajja abagezigezi nabo baali disappointed nga batuuse e Yerusalemu, kubanga bwe bajja Yerusalemu baali basuubira bo basoma bunnabbi ne bagoba bunnabbi ne basoma bitabo ne bagoberera emunyenye ne bagiraba ne batambula nayo n'emunyenye teyali mbi. Bwe tuka Yerusalemu neeyimirira bane bamanya nti nsolo kweri. Kaakati e Yerusalemu olwokuba abasajja bano nabo tebaali batene batiisa ensi. Tebabuuza basiba mubadde mwagala kintu aliwa ani kabaka yazaaliddwa omwana yazaaliddwa banogani ngazaalibwawa. Tebaali bantu ba wansi kubanga kyabeetagisa okubayitira kabaka yennyini. Ne batwala bakesi ne batwala mu lubiri ne batuulaawo ne bababuuza nti munoonyaki nti aliwa nga kabaka tamanyi, abakuumi b'eggwanga tebamanyi, security yonna ey'eggwanga yonna teyamanya nti Yesu azze. Nobody. Kyeyava ayita abasajja be naye baayina bannaddiini n'abaga nti abange mwe mwayogera ku kuzaalibwa kw'omwana kabaka bulijjo mubyogera mu bitabo byammwe mwagamba alizaalibwawa. Bannaddiini baali bamanyi nnyo ne baga nti Bethlehem. Kibava abaddamu bagamba Bethlehem. Abasajja ne basituka babo basituka n'abagamba timugende ne bemulaba omwana mukomangawo ne mumbulire nange ne ngenda musinza. Katonda mukulu nnyo bwe baavaawo jjukira batambula kiro emunyenye tezambula emisana tebajja kugiraba ebaddayo ne badda mu kayumba kaabwe ekiro emunyenye n'esimbula ne bagoberera emunyenye paka ku kiraala. Ono yakka ku nsi nga mission eyo gyaliko yakulabanga gwe nange tulokolebwa ng'atusaasira bambi ng'azze okutusaasira atuyambe tugende mu bwakabaka obw'omu ggulu. Singa waaliwo formula endala yonna eyali etutwala mu ggulu eteetaagisa mission eyo ye yali eyokukozesebwa, naye tewaaliwo ngeri ndala. Jo nagamba nga bwe weetaaga Kalivaliyo oba nga bwe weetaaga Gesusemane, nga bwe weetaaga Kalivaliyo kyekyo era bwe weetaaga ne Bethlehem yalina okuzaalibwa, yalina okukula. Kyova weetaaga Nazaaleesi gye yakulira. Naye wano bagambye nti n'ayitaayita mu bibuga bimeka byonna. Ani ayitaayita? Yesu. Awo lwatuuka nga ngenda mu kasitenseni akamu nga njagala okubuuza ku musawo. Omusawo ono mukyala alina kadwaga shop. Bwe ntuukawo ne simusangawo ne mbuuza omuwala gwe nasangamu ne mugamba nti aliwo ono, n'angamba ani? Ne mugamba nti omusawo wa wano, n'angamba taliiwo. Obadde omugamba ki? Koza mbadde mubuuzako obuuza kale taliiwo. Nyabo osize otya? Osibye otya nnyabo? Gyendi ali ku situulu yeekyusa ati gyendi. Kale onoomulaba nga waali nga nfuluma mba sinnaba kubuuka mwangu, kumbe oli gyali yakuwulira eddoboozi eryange nange nali simanyi nti nalyo libulikika lyokka. Oli kyava ataafuulugenda kati bannange musumba togenda nsanyusa okukulaba. Era ye olwajja ne yunifoomu ye yagyerabira gyalina ey'obusawo olwatuuka wendi n'agwa wansi n'afukamira naga nsanyusa okukulaba n'annyaniriza. Kyeneewuunya kyekiro ng'akyannyaniriza afukamidde wansi kyatwala esekendi 2 egwa tata
nga nono abadde atudde ku situulo abuuseeyo waggulu dda nga naye afukamira wansi tutandise okukulaba musumba nga nyaniriza bulungi. Saamunnyonnyola ono nti naye ono nga waleeta muzibu. Naye omuwala ono ekyamufukamiza ate nga luli teyafukamidde yabadde angayagaya kiki? Kasita yalabanga mukama we nnyinimu nannyini buyinza afukamidde ludda wa omugezi yali alina kufukamira nanyanyiriza. Nsomesa bino ogeziwale. Katonda bw'aba yakka n'anoonya wangi ng'asaasira Adamu ne Kawa bali obwereere mpewo beefuuwa abaswadde abalina ensonyi. Okimanyi nti ensonyi erina abantu abaswadde bangi abalina ensonyi. Katonda tayagala bantu balina nsonyi era Katonda akusaasira musajja gwali mu makaago nga weefettafetta n'ozaala mu mufumbi n'ozaala mwayo okubatambuza emmere nagiragi. Kati mu buswavu bw'olimu Katonda yakusaasira oyinza n'okuba teweesaasira. Katonda asaasira. Naye ate katulabe ne Yesu mission agitandise aveeri azze asaasire. Kaakati ye nsaasira ye kati batandise kutubuulira jjo twalabye ng'atuuse ku planet Earth azaaliddwa wali. Olunyiriri lwe lugambye n'atandika n'ayitaayita mu bibuga ekigambo kye nasazaako byonna. Kati gweza ebirowoozo ewuwo olaba olunkulu lwo nga ne muliraanwa toyitangayo owerudde olweri tayitangayo. Waliwo etubeera ku makanisa nale ku kanisa emu ne baleeta akafaananyi ne baga nti bannange ono yafudde asabira wammwe eno naye weewaffe eri. Ono n'ayitaayita mbega byonna n'agenda ne mu mbuga zonna ng'ayigiriza mu makuŋŋaaniro gaabwe. Yagenda mu bibuga ebinene n'agenda mu bubuga obutono, cities, towns, villages, yonna ne mu byalo yonna ye yagendayo paka mu makuŋŋaaniro ng'agenze kukola ki? Okubayigiriza amawulire amalungi. Tugamba tutya? Okubayigiriza ng'abuulira enjiri y'obwakabaka. Ekyuso esimu bwe kigamba. Ekyuso ekirala ekigamba nti ng'ayigiriza amawulire amalungi ag'obwakabaka. Ekyo kye kyamutwala. Ng'abuulira enjiri y'obwakabaka. Bassebo ne banyabo agenze mu buli kibuga. Ebibuga bino bizibu. Bw'agamba nti yagenda mu bibuga ebinene n'ebitono ekitegeeza yagendako awanyirira n'awatanyiririra ddala. Kyangu okuba nga yabuukako ku myala owange kamanda wange. Kyangu okuba nga yatambula ku nguudo eziriko abeerenga naye n'agendayo abuulire enjiri. Kyangu okuba nga yagenda n'ayitako mu ggeto. Kubanga saagala mulowooze nti ensi etandise kati. Abantu banywa dda, abantu beetunda dda, waliwo obwamalaya bwabeerawo dda. Waliwo oli yejja n'agamba nti kempulidde wano nga bagamba nti abantu bali ebisiyaga kati kitegeeza ensi enkomere. So zali guno omwaka tugumalako konyinga ebisiyaga byebigumalako byebitugaana okumalako. Naga nti nkubuulire nti kasita owulira ku bisiyaga ng'omanya nti nse ne mugamba nokankutage abantu tebannabirya. Abantu baali ebisiyaga. Bayibuli eraga mbu ekibuga kyonna abasajja baggwayo bonna ne balumbaani ne bagenda ewa Lutti. Lutti n'abaga nti abange nga Lutti naye akimanyi nti bano abazze basiyazi. N'abaganda bange mu kifo ky'okusiyaga abasajja bano abazze kambawe mbawala bange embeerera. Ne baga nti ffe twamanya dda abakazi n'embeerera nezitali mbeerera ezo twazikoowa. Levo gye tuliko yaki yabiziyaga. Ensi bino biro kyokola Bayibuli egamba nti ebiriwo byabaawo dda. Bikola ki bannaye?
bidambuzi kati ono kyagezaako okunyonyola agamba nti nokiŋŋamba bwe ŋŋamba nti yagenda mu ggeto bwe ŋŋamba nti yagenda yayinza okuba nga baali bakolerayo ebikolobero kyangu okuba yayita mu bifo ebimu bye baatemulirangamu abantu kyangu okuba nga yayita mu bifo ebimu bye baayenderangamu nga ye tafa nayo ye kyanoonya n'abeeyo balokolebwe. Aleluya. Lumu nali mbanyumirizaako abamu ababeera nange, lumu nawulira nga n'entunnunsi zinkubye, nagenda nenoonya ekifo mu Kampala awo. Koofiisi ako nali nkamanyi edda nga koofiisi ako nkamanyi bulungi, kati nenkanoonya nekambula olwokuba Kampala akyusekyuse. Kati bwe nekambula nembaako amadaala ge nayiyizaako nenga nti waayi ndowooza keekano, nenyambukira mwaka akakutu nenyenda waggulu, naye mba nakaweta ekkoona erisooka nensanga akapaanye nga kaliko ekigambo nti loogi werokamu. Kati bwe ndaba ekigambo loogi ne definition yange gye nnina nemanya nfudde olumye omusajja omukulu nganze omusumba w'ekkanisa wenyambuse wano waliwo akagamba ani nakyamiwafu nga ndabye. Kati naye ekyo nenkimanya nti kyakoze bubi, naye obuzibu bwange saabufunaawo, obuzibu namufuna madda. Kaakati wano nga nkyusizza okuvaayo nzikirira nti amadaala nga bwe mba nzikirira nensanga kyakirime nandaba nga nva mu kintu ekiriko akapande kesasomye, nemmanya nti bwe banandaba nga nzika bajjaga nti bannange n'omusumba agende, naye nga mu butuufu sigenze na wanampeseka koona nakka Mukama Yesu Kristo Mukama waffe yisaasira, Yesu Kristo Mukama waffe yisaasira, nentambula. Ogamba watuufu nanoonyaawo, naye ekyomukisa amatambula akakubo ke namisinga kaali kalimu amadaala gali ku leve eddako ku next awaddako katono nnyo, naye newe nakalaba saalinyayo. Omutima gwonna gutidde to be associated with abagendeeyo, naye neewuunya gwensinze omutegedde gwosinze omutegedde yayitaayita mu bibuga bw'agamba nti byonna kyandibanga neno yayingirayo, kyangu okuba nga yagenda n'afuuka kyonna nga ye kyagezaako okunoonya abantu balokolebwe. Nti bwe yatuuka eyo mu bibuga agambye nti ekyamutwala mu bibuga ebyo yagenda n'atuuka wonna, nti bwe yatuuka eyo nga ye agenze kukola ki? Si kwenda, tagenze kubba, tagenze kuwumulamu, ng'agenze kubuulira enjiri ey'obwakabaka. Aleluya. Basse bonna bagambye omuntu yenna eyeetaaga obulokozi yeetaaga kutegeera njiri ya bwakabaka bwa mu ggulu. Ekyo kyo kyamutwalayo. Tulina omulimu omunene gw'okutaasa abantu basobole okutuuka mu makabaka obwawa, kubanga abantu bataligenda mu ggulu. Bannange kino nkiddamu nja kukisomesa nnyo. Omuntu bw'ataligenda mu ggulu aba asubiddwa, aba asaliddwa, kubanga ne ku nsi tosanyukiddeeko. Lumu nasisinkana omuntu eyalowooza nti wa bbeeyi nnyo, nagenda kulaba mulwadde, naye ngaomulwadde ono wa bbeeyiko. Omanye ebbeeyi omuntu atambula nayo. Kakati nalabaze okumulaba naye wa bbeeyi eyo. Kakati bwe mmala omulabako kyenva nsalawo neŋŋamba ssebo, mbagamba bano nga bwomufunye bano kanange mpeeyo okusaba mbaleke nga munyumye ne bano ng'omusumba obviously nga tusaba. Mukama saasira yeebale olw'obulamu bwaffe, omulwadde ono mujjanjabe, leero kino nga nange nambitontoma, naye nga mpunzira mwa Mukama ensi eno efuukuse bwetyo, yangu yaako obwakabaka bwo otutwale tuwone tuve mu nsi eno ekambuwadde bweti, kuba Kristo Mukama waffe. Amiina. Wano waliwo atudde wano ng'ebbeeyi ye y'amaanyi, naye n'agijjayo n'aginaga, naye musumba essaala tebazinenya, naye nzikiriza nkunenye. Konze essebo
ogamba otya nti obwakabaka bwe bujje? Ssebo ffe boolaba wano n'ampulira gy'akolera tukyalina ebyokukola ebiwera. Tulina strategy plan ssebo gw'otusomesa, tulina pulaani zetwateekateeka obulungi tezinnaba kutuukirizibwa. Bajjira wano tuwulira nti ayiwa ebintu byonna ayinza obimenyamenya nabimenyamenyezaawo, agira alindaku. Ne mugamba bambi ndye bye nayogererawo ebigambo, ne mugamba ssebo pulaani kiki oyogera ekisinga okugenda bakabaka obw'omuggulu? Kiki ekirungi kiki ogenda okufuna ku nsi kuno? Bwe nayogera ena okulaba ng'ate awunziikirira ng'ate ayagala kunsaba njiddemu essaala. Njagala kubategeeza bassebo ne banyabo, ensi gyebali abantu beetaaga okutegeera obulamu bw'emirembe n'emirembe. Ebyo nja kubyogerako eyo gye tugenda. Naye ekinsanyusa kye kino kyeyakola ne ku olwo ng'awonya endwadde, ate n'endwadde salako akagambo zeekanawa zonna. Ezimu ku ndwadde ezaali zimanyiddwa ennyingi ennyo ebigenge byalimu. Mwalimu abazibi b'amaaso, mwalimu abagongobavu, mwalimu abalwadde ensusu n'ebirala, abalina ebikukuto by'omusaayi, abazibu abafunye ebizibu mu magumba. Naye okusinga ennyo waaliwo nnyo abaddayimooni, abazoola, abalalu abaliko emizimu. Naye njagala kutegeeza gwali eyo akaaba ng'olina obulwadde obukuluma, nandaba nampuliza nga obulwadde obukuluma, Yesu alina obuyinza obuvumula endwadde zonna. Agambye n'avumula endwadde zenkanawa zonna. Naye teri kinneewunyisanga ku ndwadde mbadde sifudde eyo. Naye ekinsanyusa kye kino nti bwe yali ng'atambula ng'abuulira ng'avumula endwadde zonna ng'akolerako n'ekirala ng'avumula n'obunafu, ekyo kyandeetedde okunoonya obunafu bwe buno. Bannange sirina maanyi, obwo kika kya bunafu, kikasaki kya bunafu. Naye wansi agamba nti bwe yabatunuulira n'alaba ebibiina n'abisaasira kubanga baali nga bakooye. Naye njagala ngendeko mu nkyusa endala, agamba nti era ng'awonya abantu obulwadde bwonna n'obuyongobevu bwonna, obunafu bwonna, obuyongobevu kyekanawa bwonna. Munsi mulimu abalwadde ab'obulwadde ng'oyo ali ku kitanda nga gwali ku kitanda, waliwo abalamu nga batambula naye nga bayongobevu, naye nga balina obunafu, nga balina obunafu obwaddala. Musajja gwa ndaba, mukazi gwe, mulenzi gwe, muwala gwe, obunafu olina bunafu ki? Nga twanjula endwadde ez'omubiri mu abalwadde endwadde gundi ne gundi ezimanyiddwa. Eriyo abantu abalala abalamu nga batambula nga balwala obwenzi, ng'omusajja n'ekitiibwa kyonna kyamuggwamu dda. Terebbabulya nali mu maka agamu neneewuunya ng'obwana obwenkanankana buwerako, akalala ka bbulu, akalala ka yero, akalala ka papo, akalala ka kacungwa, bonna yaawo, obwembaliga obwaki kyenva mbuuza gyenkyadde byampitako. Omanyi ffe babasumba tubanga bannamawulire ababuulizi, kyenva mugandi maama bano abaana mwabazaala mutya abenkanankana nga tibi kyava nziramu mukyala nti bibuuze muganda yamanyi gyabawakankula. Nemanya nti ono awakankula n'abaana be nabo bamanyi nti akola ki. Wulira obunafu obwo, obunafu abantu abamu balina obunafu. Ssebo mu kamitingi eno olina bunafu ki? Obunafu obukuswaziza mu baana bo, obunafu obukuswaziza mu kika, obunafu obukuswaziza gye wawasa. Abamu gye twawasa tebatusanyukira, ne batunyooma, ne bagaana olw'eddiini yaffe, naye abe ne tubaleeta lwampaka nfakiri ffe ne tugenda ne tuula ku ludda lwabwe.
naye bali ne baguma kubanga omuntu yaleka eddiini yaabwe ne bamunyiigira najja eno naye yamuleeta eno yakwatibwa obunafu yagwa. Obunafu omuntu atategeera bunafu. Lumu munafu omu yagenda n'agwa mu ngeri y'obwenzi. Naye bwe yali amubuuza ekibuuzo mu interview yaffe y'ekisumba n'amugamba naye ekyakusuula nno kiriikako, waliwo abakulu bwe bagwa naye nga n'ekimusudde nakyo kifu. Bwe kiba kikere walya kigazi kinenenene walya kakyapa omukadde n'abakkiriya ti oluusi abantu bagwa nga n'ekibasudde tekirina namakulu. Obunafu obw'essente buyitirivu mu baana b'abantu. Eriyo omuntu nga n'ekikumi bw'okimuteresa tekiridda. Eriyo omuntu yalemwa obwesigwa n'essente za mukazi we ze yamuwadde okugula kino bwe zibalansi tadda. Eriyo omuntu nga ne ku kikyalo bamumanyi nti oyo mulyaza amaanyi. Eriyo abapangisa nga ye buli lwalaba nti emyezi giwezeeko ng'asenguka kiro ng'adde empereerwe. Empereerwe bw'amalawo emyezi 6 balaba bali kumpi kubanja n'akyusa n'agenda ebbunga. Abamu babanoonya bunoonya ne babalanga. Omuntu y'omu yalyaza amaanyi, omuntu y'omu akyusa endagaano, omuntu y'omu mukulupya nga singa lumu omusajja omu yagamba naye oyo taba kusoma ddiini. Singa emmere agitujja ne mukamwa n'agitulyako. Omuntu n'abeerawo nga yafuna obunafu nga n'abantu bamalaba obulabi nga ayogera ne muwala we kimumala omuwala wadda butatawaana okuba bukubi n'omuga nti abadde agamba kyoyo. Kiki bunafu ki obwo bwakwata n'otoswala omusajja omukulu? Omukazi omukulu n'atazwala nti ate yayagadde ate ddereeva, ate yayagadde akomola akakomera, ate yayagadde asaawa omuddo. N'omutuuli eno gati ate omuddo yamunoonyezaako ki? Ono Yesu awonya n'obunafu. Okimanyi nti eriyo obunafu bw'obutawa bitundu bya 10. Omuntu mukadde oli musoma naye ng'oli yalwala bulwazi. Abantu mu samina ssebo nze bambuuza ebibuuzo ebyekyani ekito n'owulira omuntu akubuuza n'omutula bwe noyagala omujereka naye n'omuleka. Musumba ekiro ekya 10 bakibala batya? Kati bwemba n'akadduka akange, kati bwemba nakino ekibuuzo kyenjagala okusooka okubuuza naye lwa busumba buno obunzikakkanya. Ngalagala mubuuza nti wabatizibwa ddi? Bwe yabatizibwa lindi? Otubuuze ekitundu kya 10 bakibala. Omusuma senda akubatiza kasookedde afa nawe kyatubuuza nti ekitundu 10 bakibala batya? Okwo nga olaba kwebuzaabuza buki? Ayina obunafu obw'ekitalo. Ate obunafu obukukwata ne bukugana n'okuswala. Gwe tomanyi nti abawala bano bajja kutunulayo balabe nga wadde ekitundu kya 10 kya $150. Obunafu obukukozesa kakereimu akatakola makulu. N'owandiika wavudde bweyogerera okujja wano bw'ogenza okukola ku mulimu n'osala $7,000, $10,000, $20,000 abo ne bakola accountability ezitaliiyo. Wabakola mu bitongole mbasaasira otambula waswala dda kanziremu. Abakola mu bitongole mwe mbasaasira otambula waswala dda kubanga sente z'ekitongole tosobola zibba bwomu. Wateekwa okubaayo yasomamu n'agamba tuliipu y'omusenyu yagambye yaleetebwa mmeka? Ate yagambye kamotoka ka 1000. Ate yawandiisa $7,000. Yali aleeta zaabu kiki? Naye munange teyawandiise. Kiro emisumani nagula kiro 2. $10,000. Gwe tomanyi nti wano abawala abakerera ebintu ebyo babeerawo ne baseka ne bakulaba ng'oyambadde essuuti ng'onyumye naye nga tonyumye mu bwesigwa.
ebitongole byonna ebyo tukolera accountability ziswazizza abantu banafu. Waliwo abantu abuli bagenda mu bitongole nagandi nammeka mumuwoteko yali akola waffe oyo ne waffe yaleka atumaze akoleeyo obunafu. Yesu akola ne ku bunafu. Yesu akola ku bunafu obwo bwolina, obunafu obukuswaziza mu community, obukuswaziza ew'omukyala. Pulidde abakyala basuma nga bakubiriza bakubaganya wano ebirowoozo ku maka. Abantu abalala tubalaba nga batambula nga yasuze wansi ku mukeeka. Ekitima kyonna n'avaayo nakyo wano najja. Motoka nagivuga nagisimba ali yasuze ku mukeeka, ovuga ki mmotoka kiggwe nga yasuze ku mukeeka, oliko n'enkwagulu z'omukeeka mu garagi. Nozira mmere enkyalo ejja n'okusomesa lesoni ng'osomesa baani. Wowe tuswala singa ofunyaku obuntu obukebera, ogenda n'okebera mu maka g'abantu. Abamu tebeetaaga wadde okukulembera wadde okubakkiriza okuwekwata akapapula akali mu kyaki oba akali mu ekereziya oba awantu awalala. Abantu nga bakola birala banafu nnyo. Eriyo omuntu nga bakubuulira ekintu mala kibuuza mulala, ne bakubiikira nti gundi yafudde osiriikirira. Omugande wange wamma yafudde yazirise bugirisi. Ani abadde akugambye oyo bagamba nga topapa. Obwo bunafu. Tulina abantu abanafu nga beetaga Yesu kubakyalira ayite atuukeyo. Yakasuubiza okuwasa bawala 5. Oyo n'amuleka. Obwo bunafu. Ateekayo qualification ezitali nayo mu nsi. Alina kino. Waliwo yali nsengekera ne mubuuza ti naye ku ebyo gwe olinako ki? Koza omuntu alina ebyo byeyogedde asobola okufumbirwa ggwe. Yesu anakuwala bwe tuswala mu kikubireko amiina abanyiizi n'abatanyiizi. Yatambula awulira bubi, yagenda okulaba ng'abantu ate ebyo babikola. Wulira Bayibuli kyennyole kyewunyisa nnyo, agambye nti abantu bano baaliwo nga bannaddiini. Bwe yabalaba ebibiina n'abisaasira. Ekibuzo kyange ate ebibiina byali mu mulimu nonakoki? Abatamanyi nti Yesu si yatandika eddiini ku pulani awo, bakubiri nti yabitandika mu ggulu. Naye Yesu agenda okuzaalibwa nga balina ekkanisa. Yeekaalu yaliwo, bakabona baaliwo, abafalisaayo baaliwo, abasaddukaayo baaliwo, bannamateeka baaliwo, amanyi Bayibuli abagitaputa baaliwo, abasajja abamanyi. Kitegeeza eriyo abantu abamanyi naye nga bakooya abantu. Lwaki abasaasira? Abasajja abafalisaayo nga balina eddiini yennyini egaya buli muntu yenna. Basiira emirundi gyabwe ebiri, bakola bati, bagaba, n'okusula obusuzi ssente mu yeekaalu, bagaba, bakola ebintu byonna n'okusanyusa Katonda. Naye atugambye abafalisaayo, abasaddukaayo n'abalala bonna ne bakabona endiga zaabwe bakooyanga nkooyi. Kizaama zefunire ono atakooya. Aleluya. Tuli mu mulembe ng'abasumba bakooya. Era nze ekigambo musumba nkya mala buli waayita musumba nga ndi mu public mala kukyuka. Naye
agenda bayita mutuufu ampita ekyo kubanga ayinza okumpita okujerega nabeerako ku kaduuka wangula ebintu onaga musumba nempitaba olwo wenakoma kubanga twayitaba babiri omulala yali mu mpale nyimpi ng'ali mu lugabire ng'era alina akagaali ke bebasomba ebintu ku kaduuka ne babitwalira oli byaguze bw'ogula ebatooke lyo musumba n'ali kutwalira eka bw'ogula mukene musumba n'amukutwalira eka bw'ogula bukisa sabbuuni musumba n'amukutwalira eka kakati nange kati nga neewuunya musumba eryoba musumba nga bakondakita bayogerera kireka baana musumba akafo kakyalimu nabo mwali mubawulidde kaabwe nabo kika kyabaki ate nabeerako n'omuntu oyo twasoma naye nga bamwita musumba naye nga neewuunya ekimuyisa musumba kiki ntegeera luvannyuma nti bwenzi wandika nti ate obwenzi bumuyisa mutya yabeeranga nnyo n'abawala nga abakuŋŋaanya pasita waabwe olw'obwenzi waabwe ne bamugalire pasita w'abakazi pasita kakati ekigambo musumba eriyo ekigambo ekyokukooya obukooya ng'abantu bafuuka bakufunamu ssente mukama yanabikidde n'agambira ennyumba ngiveemu mutawani wange yabagiddamu munzimbire endala omusajja yavageyo nanga nti abakusira mwakola bulungi obayita endiga ddala adiga nnyo kubanga zendiga tezifu ono omukazi namuvuddeko yagize bati kampasa omulala ng'akebera mu bamima ng'afunamu ngawasa era asigala abantu bamugoberera kubanga nki ezo ndiga nabo baana ba Yesu ngazze alina enjiri eyaki ey'emirembe n'emirembe oyo ne bamweyuna ng'alina enjiri ey'essuubi abantu kambabuulire n'olwaleero bassebo ne bannyabo abantu bakooya oludiinidiini era nze bwentanga omuntu ku paaka oba wentambula wonna wenagamba aleluya nkamafe yeebazibwe ng'okwata ku nsawo mangu kuba kyazzaako okugamba nti ngenda bwayise n'emmotoka zimbuze mbadde mbulako katono omwana wange mulese mulaku waliwo yaŋŋamba naŋŋamba nti ewange nti mukazi wange afunye akabeegi n'omwana wange basaanyeewo eri mpigi kati ndize wano noonya ssente konzo baleseewa tibakyaliwo wali mpigi konzo bafiirire nti gwe n'olinnya nojja eno ozinone eno nti kampala nemugamba ekyo kyensosa okulaba yafiiriddwa aliko omulambo ku ssiini adduka janone sente ku paaka naye angambye atya aleluya nkabava ebazibe abamu ekigambo kikozesebwa kunyaga nze ng'omusumba ndabye abakaba bangi olinga eyakola kino yali obuwulizi eyakola kino si mu kanisa eno yokka naye abantu bonna abantu bakooyi abantu bakooye okunyagibwa okusabirizibwa kati mu kiseera kino ekya covid eriyo abakoze n'ebipapula bigenda bitambula omusumba talina kino omusumba talina kino naye nga naye ono akitambuza mubbi yeeyiya baali bakooye obulimba n'obufere bw'abannaddiini genda olabe gye basibidde abantu omuntu bamukwatakwata kaana ddala nga si musango okumuwayira abamu barepinga abalala badifayinga naye omusanga akyalina ejjinnya lye neze Joseph Yusufu gwewegezaako nga bw'olyeyo mbu kukwata abakazi nze Danyeri nze Samwiri mu Luka essula 10
Yesu ayogera n'abantu bwe yali yayita abantu bazikirire. Luka 10:2-3 waliwo kyenjagala okusoma. N'akyukira abayigiriza be n'abagamba mu kyama nti galina omukisa amaaso agalaba bye mulaba. Ng'abakunegereza mmwe olina omukisa alaba Mukama waffe Yesu Kristo. Omulimu gwe olwaleero kyatugambye nti nja kugenda. Yesu bwe yali mu nsi muno yatambulatambulanga ng'agenze okuleetera essuubi abatalina ssuubi. Agenze abantu balabe obulamu bw'emirembe n'emirembe. Nja kugenda naye tugenda naki? Ndabyeyo abantu abagenda ate ne bakolayo ebikolobero. Ndabyeyo abayamba bannamwandu. Namwandu yetaaga kuyamba. Namwandu twalina namwandu oyo, namwandu yetaaga kuyamba. Namwandu ewayitawo emyezi 6. Namwandu tuyamba namwandu. Mwaka gulamba namwandu tugentuka mu gwokubiri nga namwandu ali lubuto. Ne tulowooza nti oba oli omugenzi lwawagamira abantu. Erumalaga kaalinga ono. Tugenda okulaba nga sente zetwasondanga zeza ono ate yamufunyiza olubuto yono namwandu yetaaga kuyamba. Obunafu obwo bwogenda mu public, bwotambula, bwogenda mayimba g'abantu, ogenze kukolayo ki? Ogenze ng'oyokisa, ogenze ng'asaasira, oba ogenze kulaba be balina, oba ogenze kubasaba, oba ogenze kulaba kolerawa, ebyo bye tuliko. Galina omukisa agalaba bye mulaba. Kubanga mbagamba nti bannabbi bangi ne bakabaka bayagalanga okulaba bye mulaba, mmwe ne batabiraba, n'okuwulira bye muwulira ne batabiwulira. Mwebaze Katonda mmwe abalaba Mukama waffe Yesu Kristo. Matayo 13. Abantu bakooye. Yesu yaliwo nga bannaddiini bwe bali nga bakola birala. 13:16 naye amaaso gammwe galina omukisa kubanga galaba. Amiina. N'amatu gammwe kubanga gawulira. Ekyo Yesu kyayagala. Mu Bikola Batume 10 n'abasoma 38. Bikola 10:38 wagamba bwe wati: Yesu Omunazaalesi, Katonda gwe yafukako amafuta n'Omwoyo Omutukuvu n'amaanyi, eyatambulanga underline ng'akola bulungi. Yatambulanga agira ki? Ng'akola bulungi, ng'awonya bonna abajoogebwa Setaani, kubanga Katonda yali naye. Neegomba ekkanisa obukristaayo bwetaaga okubanga abantu abatambula mu linnya lya Yesu bakola bulungi. Ku mulimu gy'okolera singa tugenzeeyo tusobola okufuna lipoota gy'onaakola bulungi. Oba oyo ku ssente gyembere ennyini, oyo ku sikaati. Waliwo yayogera ku muvubuka waffe neneewuunya oba byali bituufu. Yega nti oyo omuvubuka kumanya mwenzi n'amala asanga buno buddole obwambala engoye buno obutunda ku batunda engoye, amala kafungula n'akakasanga ddala ddole. Gwe kamutegaawo. Bw'otambula okola bulungi, abantu bakulaba bakkakkana. Yesu buli bwe baamulabanga abantu ne bakkakkana nti azze, ne bafuna emirembe. Naye kyebuzibwa bakulisitaayo mmwe, bannaddiini mmwe, bw'okyame wagundi oba amagama g'essimu ye n'amanya weeri n'aga nti wa giteeke mukana akanamba 2 era azze kusaba. Oyo kasita akyama namuwasiriza nti yazizza. Munnaddiini njagala okutegeeza olwaleero nti gwe tugoberera, gwe tuli mu bigere bye,
gwe tutambuliramu yatambula ng'akola buki bulungi. nze nandyewunza nnumwa nnyo okuwulira omunnaddiini ali awantu, omukristaayo ali awantu, ate gwe omuadventisi ng'oli wantu nga bakwekokkola n'otunda ettaka n'otunda empewo n'otunda poloti n'ogitunda emirundi 6 n'okoma mu kyaki n'otukulembera mu leesoni. wuuyajja n'oyimba mu kwaya ajja kyoyo. otuuze ettaka emirundi emeka? omugenzi kitaawo yakulekera ebyo nagandi baganda bwe bakulanga buli muntu omugabanyizanga ku ttaka lino, ono muwadde 3, ono muwadde bwezi oba nante. tulina ekizibu olwaleero abaana bakuzibaziza emyaka 18 gwe balekera ebintu yabiteeka amanya g'abaana be, aboono balya ettaka. yatambula ng'akola bulungi. nze bane neegomba nga tulina omukristaayo waffe alina Yesu agenda. bw'oba ogenze nti ze ngenze mwero si kukiika ndi kansala, kola buki bulungi. twegatta na babbi. tulina olwaleero oluyombo. gavumenti babbi, gavumenti ebye, abo batujjirira babye. sina gwe mpolereza ababbi, naye nze ekinnuma kiri kimu, mu babbi bano toli paati y'ababbi. ani yakuba eddebe yo gy'otundiramu obumonde n'agifunza? gavumenti. ani yafunza akakopo kopimiramu ebijanjalo bye tugula ku kkubo ku katale? abakazi abo abantu batubbye, ebyo eggwanga litubbye. ani yafunza akakopoko? ani yakafunza? njagala mbuulira gwe wennyini bw'osomba omusenyu oyiwa tulipu 7 n'owandika 17. gavumenti yekikusindika kikola. gwe wennyini seminti gwe bakuwa owandiika mulala, okozesa mulala, omulala n'omuteeka ewuwo. omuntu omu yaŋŋamba, yali ansomesa obulyake, yaŋŋamba bw'obanga oyagala ng'oli mukulembeze wa kitongole, ng'oyagala okufuna ssente, otandika kyakukola pulojekiti nga neeno bw'ogitandika, bw'osima lakulini ya kyaki ng'osima n'eyewuwo. kati emitayimwa gino mu kugatta, bw'oba oyagala 12 nga netoyo neyagala 12, owandiika emeka? 24. kubanga bano abaasoma ebitabo abo nabo baliwo eyabawugulaza. eyabawugula yabagaa nti onoonyanga kirini ripooti ndi yeruwa, erina lisiiti, erina n'ekiteeso. teyagamba nti eri kolekiti. kati bano beesiramu akakakolyo. Trump yayiyeyo 7, awandika 17 ng'akola lisiiti, ng'ajuza mu kitabo ng'awandiika. kati akawala akabibala nga akawaayo 10 nako kabonaabona kafuna $3 omwezi. ono oluyiwa lumu n'akawa $2 oba 10 n'agula akaleega. guno omulimu guviikako. twalinanga omusajja kusomesa nti bw'olabanga omuntu akkiriza omusaala omutono gwa wansi ng'omuteeka mu pulojekiti yo n'akkiriza omusaala omutono ng'omenya ategedde waafunira. bweseera nnyo banyigiriza abakozi niye olaba tebagenda, bwe bayomba batuwa obusere butono tebagenda. lwaki tebagenda? bamanyi nti buli lwanyuka agenda nakiro, buli lwanyuka agenda nakiro, buli lwanyuka agenda nakiro. Abana agambye nti Yesu eyatambulanga ng'akola bulungi. I wish ng'abantu bonna abagamba njagenda mugende n'obulungi obwo. genda mu kitongole n'obulungi obwo. okozesa otya omukozi? waliwo omwana nali nsaba mu kasenge nange nempuliranga okusaba kunkaluubiridde ng'omwana ngamba gyakola yambuulirayo nali manyiyo n'okumanyayo nga mukozi bemuyita ba maids nemulina n'amanyi amalala gamumwogerako nina okubanga nako bali ku lediyo nange kambayite ba maids. kyo kigambo ekituufu. tebamukkiriza kutuula mu ntebe,
tebamukkiriza kulira mu ddiiro ali yaludawa mu fumbiro tateekamu sukaali omugaati era buno obugizegiza abaana bebagize naye abamagalavu bamusonyiwa mbayisa abamagalavu musumba tavuma naye kibayisi kyemuyisiza obumagalavu bw'amala ebyo byonna okumutulugunya n'avuga n'agenda n'amulekera abaana be gwe baaloga sajja tuyereka mu mmotoka nti gwe baaloga batunda eddagala erimuvumula agula mu bitumbuwa nendekera omwana wange omuntu ataalidde emmere atatuula mu ntebe kyobola babawa obutwa babawa amacupa babawa n'ebikolondolwa yes nafuna lipoota entuufu oli yabiteeka mu kacupa omwana bwakaaba n'amuwaako mukazi akizuula luvanyuma n'agwere n'asaala omukozi n'otomusasula akufumbira emmere akamula obutunda n'akubanja emyezi 8 15 n'omugaana okulya ku mugaati era ye gwetasikako bulubaani ate bulubaani n'omulekawo n'ogenda laba endongo ate bulubaani gende naye mu mmotoka yo buto ogenda naye abantu abakozesa abakozi mwe abazimbisa abantu abazimbi ne babanja tebanansasula nga bamusasula dda sente zaggwayo dda bazimbisa bakaaba babagisa bakaaba naye bwaveeyo mukadde waffe alina n'eccepe wano omukadde omukulu nambeemu batuula balina ebifo mumakanisa zonna nezekereziya abantu balina ebifo byabwe nagendako mu kifo ekimu nga mu bifo ebimu batuula mu maaso balina ebifo byabwe balina ne baadi ez'obukulembeze baratoni gye nasanga nga gyokoma obukulu ate gyokoma okutuula emabega era bwe oyimidde wano olaba bajuniya nga abakulu baliruddewo bali mabega njagala kusaba olwaleero ffe ffenna abalina dna eya mukama waffe yesu kristo ffe ffenna abaava mu kuyitibwa kuno tutambule nga tukola bulungi ennaku zonna aleluya tuyambe abantu bawona endwadde ez'omubiri nga tubasabira nga tubayamba naye ate n'obunafu bw'abantu buwone naye nina n'abantu abamu nga mwe muyamba ku bunafu ne muwagira obunafu n'omuwa amagezi ag'obunafu nowe tulina ekizibu olwaleero nga tosobola kusolovinga problems tulina mubisolovinga oli akaaba oli yanzalamu omwana teyamutyanjaba ogundi yanzaddemu omwana nanga ti bwoliyogera sigenda kuwa buyambi era kolikenda notegeeza omusumba ogendanga nofumbula musumba obunyabo buli awo bulina abaana ate ne bwe balifa bali abasajja abaana tebagenda bakkiza mu bika nobody is aware nabagambye jjo tulina abasaalo batalita basaalo okutuusa ku kufa basaalo omwemmwe abazaala ne mutalabirira abaana bali be muzadde ebwe mujja kuswala nnyo ngaokkiriza omuli akkiriza oluvannyuma setaani ankema akemera bbanga ki ekigambo nno ne yesu kitwala emyaka emeka bameka bagandi mukama nsaasire amponye obunafu bwange obunafu obunemu okubala ekitumu kyekumi si bunafu obunafu obuswaza mu baana bange nabwe ne bategeera nabo tebafukamira nga sitegedde ne bagamba taata mpiyamba agumegumeko atereere abeere ku maama yekka kiri mu ssaala y'abaana buno bwana b'ennaku zino bwa lugezigezi akaana kaaba taata waako amagezi kamubuuza ekibuuzo nga kaddayo ku ssomero kamugamba dadi kalaba dadi asuula wansi ate mu ddiiro ne kamugamba maama yakola ki ekyo kyotomusonyiwa nogamba okuddamu okwebaka naye kyekigambo kiwemula mu lulimi oluganda akaana kakoze komenti kanyumiza ne banne waako ti waffe taata tasula na maama yesu atuvumula aleluya nze njagala mukamiri yesu anvumule nabagala mukamiri tetugera biri muyimire tusabewe abali abalabira ku mikono nga mukola emirimu gyammwe muwanike ku mikono namwe abali wano muwanike ku mukono mukama atusaasira atuwonye obunafu taata omwagala tuyimiridde tuwanise n'emikono abalala oladde tebasobola kuyimirira naye mutima gyabwe gisituse mukama nkwegayirira bwawonye obunafu tuwonye obunafu
itaayita mu ffe bennyini abali wano nga tetunaba kufuluma bweru tunatambula tutya nga tugenda tulina obunafu ate tugende tuyamba abantu abalala tuwa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu tusobole okuyamba ebibiina by'abannaffe tuyambe abaana baffe tuyambe abakyala tuyambe bamuliraanwa situwa abaana baffe bakoppe obunafu bwaffe era babwerezeemu ffe ng'abasumba situwagala be tukulembera ate batutuleko nga batuwa n'amagezi batukansolinga tubeere n'emirembe nga tuli mu kiseera kino ekisinga ennyo ffenna tuuse mu bwakabaka bw'omugulu kubanga kristo mukama waffe. God bless you.